Tuagalo bandiza, okwongera okulowooza ku bantu abe betusoma mu Bible ku biseera bya Sekukulu. Tuagalo lwaleero tutunulire omukyalo ono, Mariya. Oba Mariyamu. Mukama tusaba otukulembere, otuyigirize, nga tunulire obulamu bwa Mariyamu ku Yesu Kristo mukama waffe. Amina. Omukyalo ono, Mariyamu. Batugamba nti okusooka byonna ye mukyala awereddwa omukisa. Oba alina ekisa kya Katonda, oba alina okuganja eri Katonda. Muluka esuula esookojolwa biro mukaaga abantu. Awo mu mwezi ogw'okumukaaga Katonda atuma malayika Gabulieri mu kibuga Nazaleso eky'omu Galilaya. N'omuwala erinnya lye Mariyamu nga tamanyi musajja eri ayogerezebwa omusajja erinnya lye mu Yusufu. Ow'omu lulyo lwa Dawudi, Gabulieri n'alabikira Mariyamu n'amulamusa nti mirembe gw'awereddwa omukisa kubanga ali naawe. Malaika Mariya yamuyita wa mukisa. Translations endala zimuyita alina omukisa. Oba engeri endala y'okukirowoozaako nti alina okuganja kwa Katonda. Mariya alina omukisa okubeera nga ye maama w'omulokozi. Yalondebwa mu kitiibwa kino. Yalina olubuto myezi mwenda nga Yesu ali mu lubuto lwe. N'azaalibwa, n'amulabirira, n'amukuza. N'alaba mu bulamu ng'akula nga talina kunenyezebwa kwonna. Yali mu biseera ng'abakyala tebatulowoozebwako ng'ab'omuwendo. Omukyala ono yaweebwa omukisa ogw'okuzaala omulokozi. Gwali mukisa wadde omuwala ono yali muwala wambala, naye teyalondebwa lwa bulungi bwe, lwa mpisa ze wadde yazirina. Yalondebwa lwa kisa kya Katonda. Era yeeraba ng'omukyala, malayika amulaba ng'omukyala aweereddwa omukisa. Elizabeth naye yeeraba ng'omukyala w'omukisa, agamba, "Nfunye ekitiibwa kinene gwe nnyina wa mukama wange okujja okunkyalira." Elizabeth naye yeeraba nga aliko ekisa kya Katonda, afunye omukisa, afunye ekitiibwa okulaba Mariya. Nze naawe tetusobola kubeera nga Mariya nga tetusobola kuzaala mulokozi. Nze naawe tetusobola kuzaala aggulawo oluggi lw'omulokozi nga Elizabeth. Naye naffe tuliko omukisa gwa Katonda, tuliko ekisa kya Katonda. Muwandiisi wa Zabbuli agamba mu Zabbuli ey'84 mu y'ekkumi n'olumu nti, "Kubanga Mukama Katonda ye njuba yaffe era ye ngabo yaffe, atuwa emikisa ajje awamu n'ekitiibwa. Tewaliwo kirungi na kimu kyatawa abatambulira makubo ge nga tebaliiko kyakunenyezebwa." Oyinza okulowooza nti toli wa maanyi, nti oli wa bulijjo, nti erinnya lyo teryogerebwako. Sikwegamba si ggwe Katonda gw'ajja gw'olowooza nti asobola okulondoola obuvunaanyizibwa obunene. Naye nga naawe osobola okukola n'oweereza Katonda kubanga Katonda oliko ekisa kya Katonda. Bw'obanga wakkiriza Mukama waffe ng'otambulira mu kugondera Mukama waffe, naawe oliko ekisa kya Katonda. Ayinza okubanga nga tova mu kika kya maanyi, nga toli munene mu maaso g'abantu, naye bwe ng'otambula mu Mukama waffe oli munene, oliko ekisa kya Katonda, osobola okutambula ng'otambula na ssuubi kubanga ekisa kya Katonda kiri naawe. Kyokubiri kye njagala, ensonga emu gye njagala olowooze nti naye bw'obeerako ekisa kya Katonda n'omukisa gwa Katonda, kitegeeza tojja kuyita mu bintu bisoomooza. Njagala olowooze ku Mariyamu. Mariyamu Mariyamu ono afunye omukisa oguzaala omulokozi. Naye lowooza ku biseera ebyo nga abantu banategeera nti olubuto lwalina lwa mulokozi, nga ne Yozefu ayagala kumukola ki? Kumuvaamu. Lowooza ku bigambo n'ennwe ze baamusongamu. Lowooza ng'akuza akuzizza mutabani we, nga mutabani we atandise okuyigganyizibwa abamateeka. Mulowoozeeko nga ali ku musaalaba, nga mutabani we bamutadde ku musaalaba. Mulowoozeeko nga Yesu aziikiddwa ennaku ez'essatu nga tannazuukira. Mulowoozeeko ebyo bye yayitamu olw'okubeera nti yazaala omulokozi. Kwegamba tekitegeeza nti bw'obeerako ekisa kya Katonda ebisoomooza tebibeera mu bulamu bwo. Tukiraba mu bulamu bwa Mariyamu. Ensonga ey'okubiri gye tulaba, omukyala ono aweereddwa omukisa yalina embala y'okufumiikiriza ku bigambo bya Katonda.
tuchisoma mu wabiri mu omwenda ndi aweredde omukisa mukama ali naawe. Mariyamu n'atya n'abulwa n'ekyokwogera ng'okulamusa okwo kumutabudde nga n'amakulu gaako tagategeera. Mariyamu n'akuumanga ebigambo ebyo mu mutima gwe ng'abirowooza ako nnyo. Buli olw'ataano olumu n'asituka n'agenda n'ab'e Nazaleesi ne bagonderanga kyokka nnyina ebigambo ebyo byonna n'abikuuma ku mutima gwe. Enyiriri zino zonna zitulaga nti omukyala ono yali omuntu atwala ebiseera eby'okufumiitiriza. Ate bwe tutunuulira ebigambo by'ayimba mu luyimba oluyita lwa Mariyamu, tulaba omukyala nga yali atambulira mu kusoma ebyawandiikibwa n'okubifumiitirizaako. Kubanga mu bigambo by'ayogola olaba nga yali yasoma oluyimba lwa Kaana, olaba nga yali yasoma ebigambo bya Debola, olaba nga yali yasoma ebigambo bya Luusi. Kugamba omukyala ono yali atambulira mu kufumiitiriza Katonda. Simanyi oba naawe obulamu bwo butambulira mu kufumiitiriza ebigambo bya Katonda. Kubanga omwana wa Katonda ye ngeri yokka gy'ayisobola okuyita mu bisoomooza mu nsi ng'atambulira mu kulowooza ne mu kufumiitiriza ebigambo bya Katonda ebyatuweebwa otukulembera. Ekyokusatu, omukyala ono yali alina obulamu obwewaddeyo okukola Katonda ky'ayagala. Tusoma mu lunyo lwa 38 nti Mariyamu n'addamu nti nze ndi muweereza wa Mukama, kibe ku nze nga bw'ogambye. Era agamba Yesu n'amuddamu, era tulaba mu Yokaana mu ssuula ey'okubiri nga Kaana eky'e Galilaya ng'omwenge guweddewo, Mariya n'agamba Yesu nti Mukama n'amugamba nti omwenge guweddewo, n'amugamba maama ndeka kubanga ekiseera kyange tekinnatuuka. Nnyina Yesu n'agamba abaweereza nti kyonna ky'anaabagamba kyemuba mukola. Mubimpimpi ng'ategeera nti Yesu bw'ayogera tugamba bugambi nti weewaawo. N'abagamba kyonna ky'anaabagamba kyemunaakola, ng'ategeera obukulu bwa Yesu Kristo wadde yali ng'akyali muvubuka. Era omuntu yenna anaatambula mu sizoni eno ya Sekukulu nga bw'asaanidde ajja kubeera oyo omuntu ategeera nti ono Yesu gwe twogerako mu sizoni eno Yesu Kabaka. Tuli bantu abatambula nga tukakkanye wansi w'obuyinza bwe n'ekitiibwa kye. Era nze ndowooza nti kubanga Mariyamu yategeera ensonga eno, y'ensonga lwaki yasobola okuyita mu byonna ebisoomooza nga Yesu akula, nga ayiganyizibwa ab'obuyinza, nga agenda ku musaalaba okutuuka lwe yazuukira. Kubanga yatambulira mu bisuubizo bya Katonda n'akkiriza Katonda akole nga bw'ayagala. Simanyi oba naawe otambula n'ennono eyo ey'okutambulira mu bisuubizo bya Katonda ng'obirowoozaako, ng'otegeera nti oli mulonde, nti oliko ekisa kya Katonda, ate nga n'obulamu bwo wabuwaayo ng'ogamba Mukama ky'ayagala kyenaatambulirangamu. Simanyi obwo bulamu bwo wabuwaayo butambulire mu nnono za Katonda. Mariyamu tumuyigako ebigambo ebyo n'ennono ezo. Mukama abeere naawe.